Omumuli gwe mizanyo ku Facebook tuli ku NTV omuli gwe mizanyo kastonyi galai kate ku Twitter at NTV underscore omumuli oba at dakaba chigongo nyiga follow oba at Alan Darren beranga onyiga follow ojja kuba otweyunzeeko. Kyono ekitundu ekyokubiri twegatiddwako abakungu okuva mu Woodball era atudde wano okumpi ye mwami Colin Semanda. Era akolanga omuwandiisi wa Uganda Woodball Federation ate asembayo wali ye mwami Michael Masene ava mu kampuni eya Coro Coatings. Nzoza njogedde bulungi. Amina. Ensonga nebaleese wano ya Woodball Open egenda okubeerayo ku weekend ku University ya UCU. Mwami Semanda njalo soko kusaba obuze kubatulaba wamne Michael tugende mu bibuuzo byonna ku lwaliro. Tuyanganye tuyanzege. Amanya ganye ze Semanda Joseph Colin. Joseph Colin. Anti wala nkubuza nko eserinnya kino. Colin, of course, kubanga ali singa okumanyibwa abasinga naye nga nze muwandiisi w'ekibiina ekifuga omuzannyo gwa Woodball mu Uganda. Era nga tuli basanyufu nnyo okubanga mutukyaziza era abatulaba basanyufu nnyo okubaana. Okay. Mwami Michael. So neyanziza nnyo ssebo. Amanya gange nze Michael Masene okuva mu kitongole ekya Coro Coatings Limited. Kampuni ya Coro Coatings Limited nkozi ya langi ebika byonna nga kyentegeeza mu ebyo nti ebeesiigibwa mu surfaces ez'enjawulo munda ebweru ne ku bintu eby'enjawulo era nga tuli wano ne bannaffe aba Uganda Woodball Federation nga twabegasseeko tusobole okulaba nga tubayamba okutambulirako wamu nabo mu nsonga zaabwe za Uganda Woodball Open. Uganda Woodball Open. Ye tournament esinga obunene ebyongenda bibuuza ono. Coro Coatings, mutandikira okukolagana ne Woodball Federation? Kati Coro Coatings nga kampuni twatandika okukolagana ne Uganda Woodball Federation omwaka oguwedde mu edition yaabwe kati ng'eno gye balinayo guno omwaka naye omwaka guli oguwedde eyali ey'omusanvu. Eyali ey'omusanvu eno ya munaana. Wetutandikira okukolagana nabo ssebo. Era okuva n'olwo tuzze tutambuliramu nabo mu events zaabwe zonna zonna ezizze nga zitambulira ku kalenda yaabwe ey'omwaka nga tetubalekeredde era tubadde nga tugiramu nabo ebiseera bino byonna. Mwami Semanda, tugende Uganda Woodball Open. Ene tournament yesinga obunene. Ache tujita 8th Coro Coatings. 8th Coro Coatings Woodball Open. Yesinga obunene. Mu Uganda. Mu Uganda ku kalenda yamu. Eriyo D, eriwa. Eri wano Mukono nga 29 weekend ena kushale. Kuro mukaga lwetandika. Era nga Uganda Christian University. University nayo yazze on board. Okubanga naye tuyamba kumanya tukyaziza era nga ebisinga ebikwatagana ne venue oba ekifo tunazanyira yebikabalinze naye nga tusuubira nti abazanyi ab'enjawulo kubanga tusuubira abazanyi nga bitaano ebikumi bitaano Woodball eweza abazanyi ebitaano kubanga bwetunulamu tulina categories ez'enjawulo osobola oteekamu ebibinja ebyo tulina amasomero primary ne secondary netuba ne senior clubs ezizanya zokka netuba ne ba corporate company ez'enjawulo zizanya kati Woodball sebo so bwogattamu amasomero galimu abaana nga 13 agana azanya bwogattako abasinia bali mu bibiri then n'ogattako n'aba clubs balinga 8 abazanya omwaka guno nga Woodball Federation mugezezaako okutwala abazanyi mu tournament ezenda ndoza mbanga eitabadde lya wala nnyo n'oguno omwaka mbaddeyo n'abazanyi abeetaba tubadde ne mu World Cup ey'omwaka tulina n'abagenze eggulu abagenze Taiwan okuzanya Taiwan Open International Open nawulira country bwe mwagenda mu World Cup obuzibu bwasooka yali mmere South Korea era ate bulijjo okusanga kati nakubuuza nti emmere ki eyabalema nange nneme genda South Korea emmere lwakuba nti nze teyandemanga nze anti kati mmanyi kati omanyi abazanyi bonna naddala mu zino team sport bwe baba teeba goolo kaŋŋambe mu mupiira ajja gamba nitola abayise kwoli bwabeera no baka ne bamutala gamba naye tulabanga bbiri alese kwoli nedda omanyi enewe okosa wabeerawo okuba nti babamba badde mu kifo omulundi ogusooka oba oyina okusooka n'omanyira emmere yaawo naye nga of course
olusoko nako bakujako ngumuntu yali abaddeko mu kifo leo banga tubanyidde embeera of course wabawo kye bayita acclimatization mu luzungu okumanyiira embeera naye nga bamala ne bamanyira lwakuba nti nga mwaba namuli mumbeera muteekamu kasupu oluusi nemugamba nti mmere balemye naye nga bamanyira ne balya kubanga bakuma banyirira balaba bakuma banyirira ate n'emidaali baafunayo baafuna okulaga nti te kwandowoozaamu ku federation abangi balowooza ngivudde emizannyo emitono ezimu kwesinza okukola obulungi woodball ndowooza amakanda mukasamu agasimba mu ndejje ne mutandika ofuna abaana kwanda omulu alio kikulu nnyo okubeera ne foundation entandikwa nene nnyo mu ngeri gye muzimbyemu naye omwami Michael Masene Coral Coatings sinabawulirayo muzannyo omulala oba mu event ndala etali woodball mukoze event bbiri ate essaawa eno nganze ayagaliza ebyemizannyo okusinga ebya Uganda ebirungi kuba sinza omukwaba looza ntumya ligu evawo nja kunyolwa nnyo naye ekyo tujja kyogera ku lunaku olala nganze agaliza ebyemizannyo gya Uganda ebirungi bwe mbalaba nga mukozeeyo tournament bbiri tabanga kitono lwaki nze njagala basika mukole ebisingako awo osobola okwewolereza n'ogaa ntwakolayo nekino ekirala kakati sebo nga tugyeko ekya woodball omwaka guli ogwedde na guno tulinako activities etwajja twetabiramu from the previous year ng'okugeza waliwo there was a charity run ku Games Cambridge that was sometime last year September ebutabika twaliyo era twakola kyona kyona kye twasobola. We participated both financially and then physically twaliyo and then bade namubuze ekifo kye kasaga participation so kakati tulina kona activity nazo twajja twetaba muko like in mukono ku district na Kifuma there was a walingayo some waliyo okuvuganya okwaliyo kyalinganga kikopo ne kyali kya mupira waliyo era twakiwagira twakibankrolinga so tubadde mwetuli challenge kyennene kati nga mwe abali mu kampuni kuba mmanyi bannabyamizannyo bangi abalaba program eno challenge ki nga mwe amakampuni ge mubadde nago obutajja nnyo mu sports kiki ekyo ekibaziiza mutuleyo mu bizimbe byammwe mu SC kuba mu factory yammwe nga mutabula langi n'ogamba naye sente zange kanziteeke mu kivvulu esigenda ziteeka mu kirabu ya woodball kyolumu ekiremesa kampuni kakati kampuni ebiseera ebisinga zongazo ezisinga zibeera nkozi za sente era ziba zitunuulira we zijja wabula so si we zikola ki we ziteeka ezaazo so ndowooza kyekisingira ddala okugaana kampuni ezisinga obungi okubanga okuteeka mu sente zo ziba zitunuulira nti nze zino ezange sente ze nfunye nyina okuzitereka ate nyongereko bwongezi naye nga mulimu companies of course kati ziyina omutima oguddiza abo gye zijje kati ngaffe ku Coral Coatings ekikyo tukirina olwatuba tukimanyi nti twatandika nga bwe twatandika naye singa si bano abantu bano bennyininyini bano be tulina okuddiza tetwandibadde kye tuli so aye tukimanyi nti mu ngeri nga yina ey'ebyemizannyo yemu gye tusobola okukola ki okutuukaokuba gye tusobola okuddiza abantu abo era tetukirinaamu buzibu nti ogamba nti maybe nti oba ojja kukitunuuliramu nti twataddemu sente zaffe kakati twakifunyemu tutya no si kye tutunuulira oba tugenda okugenda into an activity nga twamaze dde okukola our budget frameworks nga tuli sure nti kijja kuyamba abo be tukikoledde wadde nga naffe nga kampuni tuba tulinako kye tuba tukinoonyamu oli awo in the future naye nga tetutunuulira kya mu maaso we look at ekiriwo kati ku ssaawa Joseph Colin Semana njala nkuwa ekigambo ekisembayo ove wano ogambe nti kino bwe mba sikyogedde nga sikibuuzo ogambe nti kino nagenze ku NTV ne kino kye nayogedde kyadde ekisinga obukulu ekigambo ekisinga obukulu eri abatulaba kiri kuba nti ebyemizannyo kuba nze ndi munnabyemizannyo tewali kyotazannya naye nga ekisinga okubeera ekyamaanyi nnyo nti twagala nnyo okuyita abantu ab'enjawulo okwegatta ku mizannyo egy'enjawulo nga ddala nga woodball naddala ne kampani ez'enjawulo kuba nti zizibaye ne ziyamba ye corporate class yammwe eya woodball open erimu kampani meka sofes zirimu kampani ziringa 15 naye nga actually sakyogeddeko ekyo naye nga mu strategy zaffe nga federation twayagala nnyo okwegatta ku corporate league era twasayininga memorandum of understanding ne corporate league nti kampani zonna 40
Nizanya mkoporate league. Nizanya Woodbo. Mwate mwuri mkoporate league. Tuli mwuri. Mwuri mkoporate league ya Woodbo. Ya Woodbo. Wali yo corporate league yerete mizanyo jona. Mwate manyobu uze ya. So kati. Baza nya. Kati waza nya kushale mwe. Sizo neno tuwaza nya. Tazo nye napu. Baza nya. Nga Woodbo as a sport. So bagu wagala nyo. So company ngale. Tishego. KCCA. Quality chemicals. Sipla. Ezo. Edama. Nza Afrikana. Tuna katiziza nya. So era abazanyi bitusubira okubanga bajja kufanya naye bakinga ba emphasizing anti strategy ne ya etuyambye kunyo kumanya abantu abenjawulo naye nga tusubira anti betukwatira wamu ne company ngezo sobola okuzimba omuzanyi jaffe mu Uganda unokuyamba ku government kubanga wala policy ya government teri so strong on sports development naye betuba tukwatidde wamu tusobola okuzimba sobola okusembulako kale Asemba hiyo aliye mwami Michael Masene yavudde mu company ya Coral Coatings abatadde sente mu 8th Coral Coatings Woodball Open egenda okubeera ku UCU e Mukono ngo Oktoba 2 mwenda na Oktoba 3 lwe nnaku nolwo mukaaga era atudde wano okumpi ye muwandiisi wa Uganda Football Federation Woodball Federation Joseph Mwogezi wa Ndeje University ezimu kwezo esinga okuteeka sente mu byemizannyo Joseph Collins Semanda tugenda kumulamuko mukana akaseera bwe tukomawo osolo sigalango ogenda ku Facebook nonya NTV omuli gw'emizannyo nyiga like oba ku mukuto gwa Twitter at NTV underscore omumuli obeera buterevu ngonyiga follow oba at Dakaba Kigongo over at Alan Darren. Alan Darren cheyune agenda kuneyungako tuumbe umbe ensonga ezebintu ebirala byonna omuli tiketi ezokulaba Congo Brazzaville ne Uganda omuli Man City nge kubwa kati mipira mukaga nga tewangula ate ne club ya Express je tuvanga tujja wano efunye kavu w'ensimbi okuva mu kampuni eya DSTV tovao tukomao.